Julia must shine. Julia must shine. Banangi. Ne Bruno ke nabalala bamukoledde omukolo okumwaniriza mu kika ekipya era bwatyo Tamale Junior yababaziza n'abagamba mwebala okunjagala bannange mwebala okumbeererawo kubanga mumbeereddewo nga famiri yange nga ekika kyange ekipya singa simwe singa simanyi gyendi naye nga bamugamba si gwe asoose okubeera ng'agobebwa mu kika abangi baakubeewa gobewaddwa naye bamukoledde birthday bannange si birthday omukolo gw'okumwaniriza era n'abasanyukira wamu bwatyo ne bamuwa ku keeki buli kimu anti bali basanyufu bajaguza Lily Puzzle ne Bruno ke babeereddewo Tamale emirundi gino okuva olunaku lwe bamugoba mu kika abadde atambula nabo buli wamu ate nga bafuuse famiri ye empya bamugambye ufe tuli famiri yo empya tobeera nga otya fe tugenda kukwagala tugenda kubeererawo mu buli kimu kyona era wetwogerera Bruno ke ne Lily Puzzle be bamulina era be bamukolera buli kimu be bamusuza be bakola buli kimu kubanga bamwagadde nnyo bambi tewali awalala w'asobola okudduukira mwana mulinzi Bruno ke bannange okuva yava mu kika ye yamubeereddewo nga mukwano gwe ate nga muganda we ate nga tata we tanaafa Bruno ke yabadde mukwano gwa Tamale Mirundi Junior paka kati era bamugambye bamukoledde keeki ne bamwaniriza mu kika ne bakula ebyokunywa ne bamuziniramu ekibadde tukweyaza nnyo okubanga tonnawasa amaka g'abafumbo tegakyalikamu kitwawudde n'abantu bangi abasinga bagamba nti tokulaakulana naye tusanze ebintu by'olina mu nnyumba nga bisinga n'ebyabafumbo nenkola ekome eyabakazi okugamba mbu obeera singo tewezimba junia webali kuteeka bintu mu nyumba nga temuli mukazi abakazi balina enkola eyo ate embu tewezimba kati nga tolina mukazi tv weeri olubaawo ebifaananyi weebiri painting wali ebya Picasso epicasso Julia oyina obusefuliya obufumba maze kulya nakubala abaana enyumba yeetagamu omukazi lwaki wagula amasuwaani boys dormitory tetugula masuwaani tetugula mulawo wagula gwaki kiki kyotegeeza oyagala kuwasa tubeerenga tetukyakukyalira bwe buzibu bwo bwona awasa nga tukugyako engalo tetugenda kuddamu kukyalira so weekuumira awo mugoli kaliwo akasiga akafumba omugaati akafumba omukaibakayita batya muluzungu lilipazoaitaosta emasaka bwaliyo nguno butopista kigani omwereetera okubimbuka omuluzungu a junior
kugula bajita bacha kuma microwave webale a everybody mutugenda genda na byo okonyo kuwasa mukaza ja kulemera wano lwatu wakule chisika maji boys dormitory twakaje lwatu wakule chisika maji wato fati lwatu wakule chisika maji ndaka mukaza nere wano na chicha cha kuzise chisika maji Abalala bonna simanya gasia sibatwala tugende nga wekomba matako ngoterira nga tuli wa family yange nze family yange yokka nze numi omutwe arasika te sibaja wo wai nga wekomba bwekombi matako ngowewera nze nakowa Nanyi mwinzo kubereyo mwate ate junior ate sichari kwebyo my family jenasigaza bebanumye omutwe olunaku chamale mirundi libatandika okulwala aziriketu musitule tumutwale ne mudwaliro echo kivuddeko mabega ngasuna bana kumutwala mudwaliro echarwaza tamale mirundi pressure kwekuzula Ntibwe yagenda okukolera mu seven ng'akyali musajja munaku n'alekawo abakyala mu bakyala be mulimu omukazi ayina abaana nga babiri si babe ng'ani yabazaala omukyala we ng'omu ku mikwano gye ejja ku lusegere omusajja ono ng'ali mu kuweereza mu seven basajja mmwe mumpulirize bulungi ng'omu ku bakyala be bwe yagendanga okuweereza Pulezidenti Museveni
kare niko olabali mu state house nenko olaba sajja abali eyo commissioni abasirikale abagenda okutulwanira Somalia wanonga muli n'abakazi omusajja ekyamulwaza pressure yasooka n'okulaba nti obulamu bwe eyali anyirira yakogga n'asigala magumba lwe lunaku lwe yazuula tigye yagenda nga abona abona mu bakyala be mulimu omukazi yazaala abaana abatali babe n'atabuka n'anywa omwenge obulamu ne bwonooneka n'agattako frustration namba bbiri bingi nnyo naye tugenda bitandikira eyo kaakati muyinza okwebuuza bino lwaki tubyogera kati ngenda ku mboozi eno eno erimu tamala emirundi junior ngenda ku mboozi eno erimu tamala emirundi junior nabagambye shauri yako anti nawulidde mbubona ayogera amazima mulimu abalina eddogo hey, buli musajja abaako lwanaafa nange kanfa olw'eddogo naye kambyogere bwe mbulira mbu mulimu ebiteega ebinayo ebiteega tujja ebiteega biri mu nsi eno temutukanga kanga temututiisatiisa omwezi gumu ogw'emabega nga tamala emirundi tanaba kulwala kutuuka kumutwala mu ddwaliro maama wa tamala emirundi junior yakaka bbaawe okumukolera endagaano ng'amugabira ebyobugagga omusajja kyamunyiiza omusajja yanyiiga buli mukwano gwe yakimugambako kinaye ddala kikyesiwadde mukazi oyo kikyesimuwadde omukazi atuuka otya yategedde atya nti ŋŋenda kufa yategedde atya nti ŋŋenda kufa maama w'omwana oyo nagende wa bbaawe siwakana yali waddimba oli bbaawe n'amugamba nkolere endagaano mpe ebintu ŋŋamba abasajja buli yali akiwuliddeko omanyi ekyampa ebintu tamala emirundi yanyiiga yalwala yagaana okulya yanywa omwenge yanoonya bapasita bamusabireko yanoonya gwabuulira n'abula mulabye musajja kuzunga wuyo wa kakande wuyo wa bugingo wuyo waani ekibadde kimuluma mubadde mukimanyi tamala emirundi mukazi we yajja gyali n'amugamba nga tonnafa mpa ebintu omusajja nga yeekwata ng'addukira ewa muganda we ng'agamba baaba sali omukazi ammazeeko emirembe ansaba ebintu baaba ŋŋenda kufa baaba ŋŋenda kufa omukazi nga ansaba ebintu omusajja ng'agamba bwe kiba nga kyekiwa omukazi essanyu tukulubuuta endagaano ng'amuwa endagaano omukazi ng'asaba bino wammanga nti ennyumba y'ekyengera yiyo tamale mwewampasiza sayiningaawo nti ogimpadde kyokka yagibeeramu sayininga nti ogimpadde ettaka ly'ekyengera sayininga nti olimpadde ennyumba gy'olina mukyala ewammwe ekalagala sayininga nti ogimpadde ebintu bino mugende mubibuuze mukulu we mwami Sali nga bagezaako okwewooyawooya nga bagezaako okwekola biki nga bagamba yii bannange tamala emirundi ng'aluma ejjiritanga ng'aluma ejjiiko ng'agamba